Ng'okyogerako ki? Abo. Yeah. Sibayina okukola kisa bateero nedda mubuuzize mubuuze magalo olinga amazinkanika ekisinza okujuza omubuuzi amazinga kubuuza yefuna kumbi kiki kirowooza kyetusinga kuguma nepiki ekyamuka bwekyo nepiki ekyamuka bwekyo ezembe engine check light yatandika ddi okwaga Sande Sande ngenda kuziika ogambye Engine kasukali yosi. bwebanga ali skuta bweti yali either anti mulimu akatono kweno naye nga ingini yemu baagala nnyo okulingiza mu ndabiro wamwanya ajja yabulawo tula mumaaso nga ne mumaaso omulabayo nowedde omulaba amabega Agambye yayesingamu katono ati anti otuna wano n'omulengera nolowooza ali mabega amaaso gano gajeyo gazawo temmala naye mumaaso gyali bazoyitawo ekipiki nno ennene emalamu amaanyi piki nga nnenemu emalamu amaanyi yanzei kale kale emaliramu amaanyi omanyire kyalanga ayimiridde bwana awe YouTube gyensubira okugulamu akapiki
Bwana kusombewa abantu. That's an expensive maintenance. Vai, omanyi kirinse n'ebisente byansaba. Top bit. Kwekuki? Kubanga mmanyi naye wandiyisa Rwanda. Sinzira amount. Obusammuka. Owedde oil wabeera mu piki muno n'ekyamuka obulungi abanga omanyi butono nga bwasiika nga bafiki ng'omulaba nga bamuggyemu. Sina wabula weebuguma obulungi oba okukyamuka kyanjawulo wabula okubuguma nti ebugumya etambula. Awo ezo viscosity baziba smart NW snap out biki yabirabira awo. Ayo operating temperature bike engines ezisinga eri between BMW yakinyisa yagyeka 0 mileage. Yere yamukuba ekigoba eno ndala kali alina B. Ekirowoozo Yange era obanga aguze 0 mileage. Nazo piki yange etambula.
naye batetambula esaani n'ogimpeera obwereere oba onsiraanyiza obulamu bwange olwaki anti kakati tolina kugula kidduka olwokuba ofunye sente zikigula bula otuusa okivuga okisobola financially ekidduka tekiriko kutuuka bulazi wuliriza bikyejja ejja kwetaaga omupiira kubala gwakamu ekitundu webuuza akamu ekino kakolera bbanga ki kuba babateekedde egivuga wekugenda okukaddiira era oba oziri weziri boyi omupiira gwovuga emyaka 2 ese maama naye oba wakisuulira mutwalo 10,000 omanyi ensonga lwaki piki ezimu oziraba nga omu omulaba ne piki nga nkadde naye ng'ate emalayo singa eyo nempya gula piki nga yanatuuka nga maintenance awo ewali nti wagigula oba wazeewola kikulu nnyo ate omuntu agula piki yalamu abanga atumiza UK used nze nkubuulira kati omanyi kati agenze wa mavini naye manyi ekimututteyo epeesa ye terikola terikyusa dineryo kirinza sikantuuseeka oba okusikira mukulu ate nga nali mpeddewo nga mpeddewo nga mwali kisirinaamu nengaakanyirenya nesika nga nyingira nfulumye mukono nyambukiriza bayitawo kigunga nesika mukakkaawo ayamba bwali kawulezi nempita owa boda ekubisindika nekujongeramu naye nga mpulira ntwala nenkuba essimu nebanterako sente nengenda baboda nandeeka omulala olina muleka nagenda nokugenda nasagala agenda omulala nandeeka nateeka eri nemugamba genda neyezanabigere nenyingire kugo nengenda mpola amatanda gaterako eri banswala kale gwe nno kate bakakolaki ng'alemezaamu naye nga levo ya life yagiteeka wawanvumu oyo yagwa n'amenya obwobwe nendabiramu yajabya bagisiba biguuni nakozino ndabako ekintu kyonna lwalutaala omanyagala kaawa
Skuta muzita. Madam,